Ngara kubabuza kama chago nako lento mwasuze mti yaka nswe ntu muli bulungi. Tuwa wakulu kubuza kumuntu ngo kedori mwadde. Gaweba soli mulamu. Kakati ya ono woyonge ilo kutendeleza Katonda. Nenga tu suyo jatira. Jakuwa vlogi. Nemu nevisa wakayo mchiro kendo situ kulo mkote te gustuko. Situlo mkote te gustuka. Olumo olaba tolaba. Ngolaba mbite bigacha. Tuwa wakubuza kumuami inga wasuze muntebe. Naenga okedde kudda mu kisenge abaana basobola okubanga bakulaba nti wasuze mu kisenge welcome to marriage. Webito bitambula ate omuntu omukulu talaga abaana bato byabaddewo. Biwawo. Okay, tuba tutandikirawo n'amawulire agabagayise ise side yenu. Okay, tutandikire mukono. Kakati ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'12 tegenda kuva ku mitima gya bannayuganda oluvannyuma lwa nabambula w'omuli eyakwata ekisulo kya ssomo lya Salaam School of Blind era okukakana abaana 12 ne balusuulamu obulamu era ng'abaana bano baali bamuzibe. Kakati ebbanga lino almost a year kuva abaana bano bwe baafa. Kakati banafe aba kampani ya MTN abakwatagane wako na banabwe okusolo kubiranga ate bazawo ekisulo ekyajja iranga mukugulawo ekisulo ekyo mukomu kulembezo egwanga iranga ye minister w'ebyenjigiriza mama Janet Kataha Museveni yabadde omugenyi omukulu ku mukolo ogwo kusabira emyoyo gy'abagenzi saako n'okuddamu okwefumintiriza era akabadde kaseera ka kunyolwa ng'abayizi bannyonnyola bo kye bajjukira ekyaliwo nga bannaabwe bafa nga nabo bennyini abamu bakwata omuliro okujjira ddala okwagala okufa obufi. Kakati okusinziira nno ku akulira essomero lino omukyala amanyiddwa nga Dorothy Sebadduka agamba nti essomero lino likyayita mu kusoomoozebwa lwa nsonga nti balina fence. Kakati abantu aba bayingira nga bwe baagala era nga ne mu kaseera akayiseeko emabegakaawo abaakamala okubayingira babako ne zipayipo. So ne basaba omukulembeze w'eggwanga wakati mu busobozi bwe ne ministry gy'akulira okusobola okubanga bongera okubayamba bafune ekikomera okukyetolooza essomero osanga banaakendeeza ku bwerinde. Kale maama yabagumizza ku ebyo ebyaliwo n'ayongera n'okubanga abasaasira wakati mu kusabira emyoyo gy'abagenzi omukama birenga ati agitebenkeza mirembe wabula n'abasuubiza nti wadde nga ministry gy'akulira sente zibe ku byampi naye ebimu ku bizibu byabwe batawaanya agenda gezaako okusobola okubeera ng'ate bayambako okubeera ng'ate abimalawo osanga banaabeera mirembe. So ekyo kyekyabadde sayidi zeeyo bannange bannamawulire batuyitanga nga maama alina kyakozeewo ekyo nakyo tukyogere nti ekikomera okusinziira ku maanyi ga maama Janet kikolebwa security katusabe katusabe omwaka mulamba oguyiseewo kyekisulo baakifunye baakizimbe ekirungi nekiteekebwamu na buli kimu ekyetaagisa so twagala okwebaza bannaffe aba kampani eyo mwe bali kubanga ate mwaddiza abantu. So, bali kusoma bano? Ona asoma, ono namuvunula. Babira we basoma. Oba bakozesa kali ka machine. No katindo ono, ono because awuliro. Kale, embeera bwetyo kasabye byonna bitereere. Kakati era nga tukyali mu kkowere ery'okusoma. Ekiri ye Makerere University. Onako ologulo si lwe twayogeddeko wano ku ku ghost workers. Abakozi abempewo. The government is out to be better. Bane mubeera mutya nga tuli wano ku masengere. Naye nga ani asasula. Kale era biyitawa HR. Nga alina abakozi batamanyi ddala. Tumanyi ddala abakozi. Newo batubamanyi nga tolina nkola esobola kuyamba mmanyi abakozi abo mu butuufu bwabwe. Nzija nti omwezi nga gweddeko ne ngamba nakola nesaasasuddwa. Omulala nga wali yasasula nga teyakola. Bannanga HR abaalimba. Kakati awo wetugambye gavumenti erimba. Bagamba abasawo tebabawa ssente oba abasomesa tebabawa ssente. Ati kunako twayogera ku strike abasawo yali egenda okuddamu. Naye ne kizuulwa nga PA yali permanent secretary wa ministry ya health agamba nti obuzibu tukyasinze okusiŋŋaana
wakati nga sende zikyatubuze neba ghost basawo tulina bangi basawo bangi tisinga tujjamu emizimu ejo sanga bana abakola bani badde bafuna kasente webale nnyo kakati munnange kyaka baba government yasokedde ku Makerere University wale ba ghost lecturer Ebibyo na bitambuliro mu but azuwe mulimu abantu abasasulwa nga yes you are unemployed nengo sasulwa tenga tokola absenteeism abana tebafuna abana tebabasomesa tebafuna value for the money and all that munange kwe kuleta weno system ngaje tuine wafe wana ya attendance ya kigaro biometric system botuko ino kitekamu okitekamu kimanyi ne wali mu parliament na kilengerawo kintu kya ukiri buli wa mu atikya buvunanyizibwa Balekisharazi munange bagami entai. Tetujja teka mu kigalo kyaffe. Temanche mwogerako. Eshukula abamu bakadwa basimuka ebintu. Wo kadiwa mama. System yona yongese kadiwa. Ekigumu tekisimuka. Mbuza mbuza no sio. Katika kuwe. Sioogera mutima mwe. Wetu wako lendaga muntu. Sika amu ne president ye mukadde. Ne jika kundaga muntu mkwe tagise chingu. Ukoso ino chiteka. Ne president ya soko fune ndaga muntu ya teka koji. Hey. Aine ndaga muntu. Eriye nene eringe eche chipande. Iba nanga jitereka. Aha. Kakati munange. Echitu chino cha isi buwabu binyo nyonyo wa lecturers we Makerere. Ero kuita mchi mu association ya we muwasa eba tuwala. Ima njidu waka Makerere University Academic Staff Association. Bawandi so mtu omutu kumukogwe baluwa wegu tinebaguweleza. Nebaguweleza eri waguru kumanagement. Eranga imu kubiyaba dembu yaba dewa no wamanga. Ngabe imu guru nyachi. Ngaba gamba. Era kweno leta daily monitor jialabako. Yawele buwa ku university council chairperson. Mrs. Alona Magara. Bajua ndike na kuzo mwezi ngabidi. Edane receiving wa ngabidi musatu. Balagan, the lecturers at the university. Bagamba, core mandate. Checha kuletila wano. Boche ba hindo. Ensonge nkuru. As lecturers. Bagamba, the core mandate of the university is discharged by academic staff. Includes teaching, research, and outreach. Which mandate is unique in nature. Unique in nature and is totally different from the routine public service mandate whose working hours is sawa bili kumacha paka sawa kuminemwe za kaungezi Monday to Friday. Mnimo kukola research na chile chilala. Outreach. Outreach tegeza ntio inzo kumalo na kulamanga tutuse kukusomero. Exactly. Process yo kukola research inzo kumalo wiki na manga tuli kusomero. Katichitegeza wato tademu chigaro cho. Olabi wanga ataso meseza. Exactly. Katichitegeza ntio kukua mandate yako zeri neteka ya tunulide ku teaching yoka. Ya tunulide binebiabulijia ya public office abajam office na ingira buyingizi kubiri na teka mwesi. Chigalo bya professor banange bakugedde ninkalaba nate kamwe chigalo ku 10 nemu abafuluma nachite kam na signing out ne bagamba bo abantu antewe tebafula batamanyi ntino waliyo ne lectures ezija beyond time government je kiriza public servants okubanga bali mu office ayo musomesa na wayo faba awalu abana abasoma evening Ezo bagena jibala batia. Chayo get denchi te get de. Kolumu wabana bagena ne uoba ne bakwe buza. Kena no oba wa. Nyo. Benji nyo eba kwa. Chebo get de kuchifchiba kunga manti siku wala kwa sasa ininga ate shoku mpoe ya liko. Oya gade chisa. No ba professor wunzika. Wani professor muno kwa hawa kutia agamba. Kuswa gamba anti sako. Nga ate shoku mpoe ya liko. Atenga renjo get de. Vika yosho bajikuwa. Ayoke. Tukena humu na mkatonu tukoma good morning.